Tubadde tulina omugugu gwe bayita Norbert Mao nga Democratic Party. Omugugu guno nze ng'omundi musanyufu titugwetikudde. Tifenga ababaka ba Parliament aba Democratic Party tetulina kakwate konna na ndagaano yateereddwako mikono. Kubanga endagaano yonna eteereddwako emikono nga naawe kukwatako kiba kitegeeza wagitegedde. Mu mboozi gye nabadde ne mwami Mao yakiraze nti bw'agenda eri nga Minisita wa Justice ayagala kusigaza n'obwa pulezidenti bw'ekibiina ng'ayakutambuza. Kwegamba nga bw'onoofuna keeki yo n'ogirya aye n'oyagala esigale ekusigale mu ngalo. Naye kyasinze otuluma kwe kutusekerera nti baatugamba nti ojja tulyamu olukwe naye ne tuyimirira naawe. Omubiri gwa Norbert Mao tubadde tugulaba era nga gwambala green and white. Era nga bw'oyogera naye avaamu ebigambo ebirungi ennyo ebiyina pulaani ya Democratic Party. Naye nga munda mu mwoyo yamanyi nti luli bwolwo nja bbali amuolukwe mujja kulaba wakitukoze. Tuli civilized, tuli bagunjufu ekimala okumwagaliza emirembe gy'agenze. Naye tumusuubiramu ekisa. Ekibiina kyaffe aleme kitaagulataagula. Si Mao, abamu si ye yatusabira n'obululu, tetwamulabako mu constituency zaffe. Naye ekizibu kye kibadde kifuuse ekizibu kyaffe ffenna, nga tuteekeddwa okunnyonnyola obudde obutono bwe tuba nabwo abantu baffe okubazza emmeeme nga tulina kunnyonnyola ku nsonga za Mao. Kigenda kwalula. Hey, mugenda kulaba abantu nga bajja bagenda kujira mu bibinja. Tebagenda kujja omu, bagenda kujja mu bibinja. Nga bagamba tuwonye ekyetere, twali twaduka. Ensonga z'endagaano, nange mpulira byogere nga ngalabi ya Nyanzi. Tewaliwo n'olunaku n'olumu lwe nali ntegeezeddwako. Nga nze ssaabawolereza w'ekibiina ekyo ekyakiragala ekya Democratic Party. Nti waliwo enteekateeka yonna. Wadde olugambo nti mukulu Norbert Mao ne bannaabo olubatu bateekateeka okuteekawo enkolagana wakati waabwe ne munnamagye afuga kuno mukulu Museveni. Nange neewuunyizza nnyo nga bannayuganda bangi eyabalala okuwulira nti mukulu Norbert Mao yagenze n'akola ebifaanana bwe bityo. Tukyewuunya era tukyewuunaganya. Naye bw'abanga yabikoze ebintu bye bye yakoze bikunukkira nnyo era bya bukokkoliko kuba tewali butya bw'oyinza okutuleetanga ffe ekibiina ky'ebyobufuzi ekigundiivu n'otukakaatika ne gavumenti y'omukulu Museveni ffe gye tuwakanyiza ebbanga lyonna ejjudde obulyake, obulabbayi, obusibira mu bbwa. Tewali butya lukiiko lwonna we lwali lutudde olwa Democratic Party okuteesa wadde okubaganya ebirowoozo ku nsonga ezifaanagana bwe zityo. Na bwe kityo tetujja kukkiriza kututwala ng'atwala obumyu mu kigaali. Kuba ffe tosobola kutufuga nga mbalaasi, emigongo gyaffe si miwetemu. Ebyakoleddwa mukulu Norbert Mao ne banne byabwe era babiganyulwemu. Era njagala okutegeeza Jeno Museveni nti bukyalubanga lwa mindi bw'aba alengera ewala ku luno talina kye yalengedde. Yaguze essanja nga alowooza aguze eby'ebbeeyi. Bw'aba yakusuubiza okuguza Democratic Party teyagikuleetedde. Wabula baakusibidde ebyoya bya nswa Bwana Museveni. Na bwe kityo be wafunye beebo bokka era bwebo b'obaokozesa. Balungi bayinza okuyamba naye abalungi abasingako basigadde mu Democratic Party. Tugenda kutuula ng'ekibiina, tutandike enkiiko zaffe ez'omugaso. Oboolyawo n'abo bannaffe abaagala okuwulirwa bajje bawulirwe bwe baba nga balinawo kye batugamba.
kubate tusobola bamma che bayita fair hearing ngabe kyogerwa mu runyanyi mbe baje bwe baba bagadde bogere enchiko organize za makuru mu Democratic Party zisalewo oboli awo guyinza okubanga omukisa guzze be bana abazuula nga ddala bakunukidde balyoke bafulume ekibiina kyaffe yenno batimawo ne banne Katonda ngaleese omukisa twetikkula omugugu gw'ennaku kubanga y'embeera bw'ebadde nga tuwolereza omusajja oyo nga tugamba omusajja talyanga mulina obujulizi bwonna omusajja takukuta naye oluvannyuma lwa byonna ndya nabo kirabika nti obubonero bumweyoleseeko basebo ne bannyabo aba Democratic Party abali eyo obudde butuuse mukomeo tutambuze ekibiina kyaffe kubanga oyo gwe mubaddenga mutugamba buli kaseera nti yabalemesa wuno afunye ofiisi empya mumuleka aginyumirwe ng'ali ne General Museveni we naye oyingidde obudde buyise ekyo ekibiina ky'ebyobufuzi ne gavumenti eyo ziri mu kiseera eky'oluvannyuma era akawungeezi kaazo kaatuuka tebasobola kudda mabega okuggyako okugwa obudde bwe buno mwebale nnyo mwebalire ddala munaku 14 nek nga tuma nga bamaze okuwandikira nek okutuula okusinziira ku binaava mu nek eyo tujja kutegeka okulonda mu bwangu oba abantu abasobola okubeera mu bifo ebyo ab'ekiseera bakanga okulonda kukoze eki okutunda kutuuse ekyo constitution kyekola ki kyegamba tujja kubeera ne interim bakanga okulonda kukoze eki kutuuse Omukama Norbert Mao amulamuze kisa. Ze gye bamuyise naye abeere wa kisa ekibiina kyaffe aleme kukittattana wadde okukyesibako. Kubanga tekiyina kye kikyamugattako kimugasseeko value. N'asobola okulabibwa omukulembeze w'eggwanga n'aweebwa n'obwa minisita obwali tebuweebwa nga muntu mulala yenna. Kaakati abeere wa kisa platform yaffe. Alime kuleka nga ajisize kazambi. Chechisa choka, chetusaba mwami mawakole. Erabo okukole echo, kwe kumusaba atekemu resignation letter. Tujja kujikiriza. Mubu wangu obwe chitalo. Era ne mwami Siranda atekemu resignation. Ne mwami Mayambala atekemu resignation. Nabalala babafana nabatekemu resignation ni. Balime kutuzo ganya. Echibina cha fe, mulioke mulabe atebe chigendo kwa lula buto. Chigenda kwalula. Hey! Mugenda kulaba abantu nga bajja bagenda kujira mu bibinja. Tebakira kujomomo, bagenda kujja mu bibinja. Nga bagamba tuwonye chetere, twali twaduka. Bagenda kujira mu bibinja. Ba partners baffe e Bungereza, e Sweden, Netherlands, benakolagana nga nabo Canada, mu IYDU, mu Africa, Ghana, South Africa. Bali bagamba nti mwatuletera omuntu gwe tutasobola kukolagana naye mu socialist we a conservative party tugenda kuzzaamu ekibiina kyaffe amaanyi tufune ba candidates all over the country ebyali biremye bonna abantu ababadde balowooza ti ekibiina kyaffe kaakati kiwunyazizi bagenda kukomawo nga kiwunya akawoowo tutwalaganye President Museveni n'obuyinza tubukole ki tubutwale ekyo kyetubasuubiza ekyo kyetubasuubiza Sele choku somo ze bwacho na wanowe mgendo kulabira omutima gwa DP oguta kwa ji oguta fa. Era njagala abaganda bange tuimba kayimba kano aka solidarity. DP DP ataleo ata kesho kila siku DP DP ataleo ata kesho kila siku njagala nkulabe nga bulijjo ng'owabira DP DP